Naiti namba bali abadde asoma mu kibiina ekyokubiri mu ssomero lya Bugere Primary School mu ggombolola y'ekyesiga mu disitulikiti y'e Masaka yasaddaakiddwa. Omugenzi bamusazeeko amatu gombi n'ebitundu bye ebyekyama nga kirowoozebwa nti n'omusaayi baagulembese kuba wabadde omulambo tewasangiddwawo omusaayi. Amatu n'ebintu ebirala tebannaba mukebera kuba n'empale yennyini basanze teriimu. Ente ze zimulabye n'endiga. Omwana abadde agenze okusibayo omwana w'amatovu. Bali kukisesa naye nga balina bamusaddakidde ne basooka baleeta buleesu njole ne bamuteeka mu mazzi ati mu kumutta alabika bamutira wala sibamutira wano kubanga mukono guli ogwaddyo nze nabyemu obusimi bwakalinze bamutira mu ttale wetobulabye buli omu busibi mukono guno ogwati omukono guno mwenengedde busibi nga mbulabye. Omwana ono abadde abeera ne ssengaawe Namukadelvania Nambabali ku kyalo Vvuma ekirinaanye Bugere gyasangiddwa ng'asaddaakiddwa. Ssengaawe ategeezezza nti Nambabali yakeeranga bulijjo n'agenda ku ssomero ku Lwokubiri kyokka yakanda kumulinda nga tamulaba n'alowooza nti alabika yayitiddeko ewa muganda we Maria Nakazibwe. Yabula Lwakubiri n'agenda ku ssomero n'asoma n'avaayo saa musanvu. Edimasita baamulaba. Oluvannyuma ennyo ngenda okulaba nga wajja n'omulenzi we wange era omulala ng'ajja naye ng'agamba senga omwana aliwa ng'atandika kukaaba nga nange nkaaba nga tutandika nkeera kunoonya nga tugenda kuwa kyayimaani. Omusomesa w'omugenzi Patrick Ndeme ategeezezza nti Nambabali ku Lwokubiri yasoma bulungi era ne bamutta ne bayizi banne ku ssaawa musanvu naye nga kiteeberezebwa nti abaamutta bamutegera mu kisenyi ng'adda ewaka. Ku olwo yavaayo ku musanvu ssomero yasoma kwanza gyensomesa kati we yavaayo banne baatambula nabo teyakyama bwe bakyamira ye n'agenda munde batera okugendayo ayinayo baabawe ono weno ssengaawe gy'abadde abeera yalowooza nti omwana aliwa wababawo mundeba wannaaka so nga ne naaka amanyi omwana aliwa. Abatuuze batemeza ku poliisi y'ekyesiiga nayo etemeza ku ginnaayo okuva e Masaka eze n'emmotoka n'ejjawo omulambo ne gutwalibwa mu ggwanika ekaliisizo ng'okunoonyereza bwe kugenda maaso. Ono mwana wa kusatu mu bbanga lya mwezi gumu okusaddaakibwa ng'eyasooka yasangibwa mu bikajja e Lugazi ate omulala nga yabbibwa Kamwokya n'asaddaakibwa mu bitundu by'ejjinja era nga bonna baze basalibwako ebitundu by'omubiri eby'enjawulo. Muliyo wa John Bosco yakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV.